الله أكبر الله أكبر. الحمد لله عدد ما خلق في السماء، الحمد لله عدد ما خلق في الأرض، الحمد لله عدد ما خلق بينهما، الحمد لله عدد ما يشاء من خلقه، الحمد لله مع كل طرفة عين وتنفس كل نفس، الحمد لله حمدا دائما لا منتهى له دون مشيئته. اللهم اقبل بقلوبنا إلى دينك، اللهم اقبل بقلوبنا إلى دينك، يا من وعد فعوفا وعوعد فعفا، اغفر لما ظلم وعصى، يا من تسره طاعتنا ولا تضره معصيتنا، هب لنا ما يسرك واغفر لنا ما لا يضرك. أشهد أن لا إله إلا الله، من تقلم سمع نطقا، ومن سكت علم سرا، ومن عاش فعليه رزق، ومن مات فإليه منقلب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بعثه ربه تبارك وتعالى حكمة وطريقا وسننا، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. قال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا تقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال جل جلاله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال أيضا: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم مؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: من شر الناس ذو الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه ويأتي هؤلاء بوجه. وقال أيضا في حديث عمار رضي الله عنه قال: من كان له وجهان في الدنيا كان له يوم القيامة لسانان من نار. أبيبتيبا abakkiriza nkakasa mutima gwange nenjatuza n'olulimi lwange nti tewaliwo asinzibwa mu bukakafu okusinzibwa okuggyako Allah jalla jalaluhu ate yekka, n'oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muddu wa ate era mubaka we. Abakkiriza tumwebaza Allah jalla jalaluhu olw'okutwagala n'okutwagaliza ebirungi n'akwataganya ebirungi ebibiri eby'ebbeeyi, olunaku olwa Ashura olwaleero n'olunaku olw'ejjuma, kubanga yaumul jumaa sayidul ayyami, duyina obulungi bwabwo
Oburungi bwalu fadwa irun empitiriv mutulaka. Naye ate wadde lulina obulungi bwalwo ate lwegattiddwako kabaka. Tusaba Allah jalla jalaluhu atugase nalwo. Ekitundu kyalwo kigenze. Ebola ekitundu. Abakkiriza tusaba Allah jalla jalaluhu asobole okusaasira n'emirembe kw'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahibu al-maqami al-mahamud. Sahibu sirat al-mustaqim. أفضل الأولين والآخرين. أبدو بأ الله جل جلاله أمين وجتلم الله تبارك تعالى تينزا كتوى أنجزا تينزا كوانو كرامي تينزا كتيرزا عبادة زفة تينزا تساكو كتاساكو كتجا مبزيبو كبانجي يونكولاي وكفيد داندا Abali nga abakkiriza yabataasanga kubanga bw'abata bataasizza teri ayinza bataasa. Emirembe gyonna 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 bw'ogitunuulira okuva edda nedda abaali abantu ba taqwa, abaali abantu ba imaanu, abaali abantu ba la ilaha illallah, abaali abantu ba tauhid n'obageraageranya n'abaali babawakanya Wallahi tebandi bawangudde kubanga ekisooka bali baalinga bangi nga bayina ebyokulwanyisa nga mulimu bakabaka ni olw'okuba oludda luno wadde baalinga batono ni olw'okubeera nti nno waaliyo Allah bawangulanga ne bukeere nkyanga Sayyid Eri kasayagaananga n'azikiriza eyo enkola ya Allah egenda kubaawo ila qiyamisa omulembe gwaffe guno gwe tulimu Situsobola kutaasibwa abaddu ba Allah jalla jalalu ng'emitima gyabe eyita abakkiriza emitima gyammwe bannattawhidi nga tegiri wamu ekyo tekyalabwako teri kisobola kugenda mu maaso ky'ova olaba abantu bagamba tuli bangi kanjogere wano mu Uganda ne mu nsi yonna abasiraamu abasunni abattawhidi bangi balina ebyokulwanyisa balina sente abasaudi ne rwaki bali mbufuzi bwa muyudaya Allah yabata kubanga emitima tegiri wamu kati atebo jawa ne waffe ne kiyitirira emitima buli we gitaba wamu bas sahaba radiyallahu anhum enjawulo gye balina rwaki bafuna nusuratullah kubanga emitima gyabwe gyali wamu kyovula ba Allah jalla jalalu watukubiriza Nagamba wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu kyenja gaddem abange temwawukana yawukana wabate waliwo nsonga nene eyinza kwawukanya na muntu bwe kibanga swira Allah jalla jalaluhu yatukubiriza okujitukola kubatali basilamu abatali basilamu abatali basilamu Allah natugana no tugana okuvuma lubale wabwe nga sadda lidhari aina kyalabye ate kiri kitwa wakati w'abasilamu atugambi wala tafarraqu chovola baina kigambo kya tukubiriza Allah jalla jalalu nagambo atiu Allah wa rasulahu abange mugondere Allah nowe kitiba nabbi Muhammad wala tanaza'u timukayana mulekerawo kayana wakati wamwe ngaba na tauhid ngaba ntuba na la ilaha illa Allah abange temukayana kubanga bwe munakayana fatafsharu mujja kufotoka atugambye we yatutonda sifa abasoka umma munyinge za kulembera agamba fatafsharu bwe munafotoka watadhhaba rihukum eche kigambo amanyiga mwegajja genda rihukum yani nusratullah tegenda babako Allah tagenda batas kastamu nakayana ne wajjawo kayagana wakati wamwe tagenda batas Allah watadhhaba rihukum tuvula bayagambe ensonga ezibanga wakati wamwe wasbiru muguminkirize inna Allah ma'as sabirin Allah jalla jalalu waliwo munabaguminkiriza tuvula bayatugamba okayana kunongo obuntu kubawo naye abange we kuba kuze
nga tufunye obutakanya, nga abantu bana tauhidi, nga abasilamu yatugamba jetudda. Ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula, abange mugondere Allah nowe kitiba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ulil amri minkum nefa imtanaza'tum fi shay'in. Senga mufuna obutakanya mu nsonga yonna ne muberanga mulina okusikangana omuguwa okugenda okujja wakati wammwe, farudduhu ila Allahi wa rasul, habange muderi Qur'ani ne sunna. Bemufuna obutakanya wakati wammwe, katugambe waliwo omuntu alesa obubuze, ayogedde ekigambo ky'obubuze eri abantu nga tudda eri Qur'ani. Ekigambo ekyo Allah jalla jalla obanga tudda mu hadithi y'ekiba nabbi Muhammad, abanga omuntu ako oba aliwo omuntu akoze ensobi mu lwatu, abanga omuntu akoze ensobi ng'agobererwa, tumukwata tutya? Tugenda okulaba mu sunna nti omuntu bw'akola ensobi mu lwatu tetwogera linnya lye ku mimbali, ye sunna. Tetuwasofa bitendo bye, ffe tujja ne tukolekitinga ensobi. Abantu balina ekintu kye bagenda ne beekwasa ne bagamba tulina okwogera obumogo bw'abantu, ono tasomwako, ntasomwako, la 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 la, wallahi nedda. Ebintu bibiri abantu babitabula, waliwo ekiyitibwa okuggyawo obubuze, ekyo kimu. Omuntu alina kyaleese nga bubuze, okukiggyawo kirala. Twagala okukolekitinga obubuze, ffe tunnyonnyola ekituufu, tetwogera ku linnya lye. Waliwo ekiyitibwa jaruhu wa taadil, okujaraha. Ezo irimu bbiri za njawulo, irimu ya jaruhu ne taadiru ya bamuhadithin. Era abamanyi abasinga bagamba tekyaliwo, kubanga yaliwo nga banna ahadith riwayat bakuba ebituli mubaleeta ahadith asanid agundi oyo kadhabu. Era waliwo shurutu omuntu akola jaruhu, yani ziri shurutu ziri ezi, ani ateekeddwa okujaraha, okunojjola abantu ani, shurutu ziri ezi. Neka kambagambe ko bbiri, shurutu esooka ayakuna adiran, ateekeddwa okubanga agenda okunojjola abantu. Kale katugambe nti nowekine bana abasinga bagambe irimu yakoma, kubanga tewakyaliwo riwaya, irimu riwaya tekyaliwo, ilmu riwaya tekyaliwo, kitegeeza ilmu jaru wa taadiru yayimirira. Kakati ateekeddwa okubanga adiran nga mwenkanya, omuntu okubanga mwenkanya yatya, ekisooka nga takola zambi ddene, ekirala nga n'obuzambi obutonotono tabulemerako. Gwe bwe njogera ng'otunula mu baseeka baffe okutandikira ku nze, nga n'obuzambi obutono, kitegeeza bonna bonna baseeka abatula mu bakazi nga babasomesa bavuddemu, kubanga taga amazambi manene. Ekyo nabbi anti nabbi yagana otomeregana na aya Allah kenyini yagamba wa idha saaltumuhunna mataan fasaluhunna mi warai hijab, bonna baba bavuddemu. Twagala tubuze baseeka, e Madina wali ali ku masiri nabawe wasinga okukuŋŋaanira abantu, abajja nga tebalina kye bamanyi ku muzigi gwa nabbi. Abantu bano abajja mu Umra ne Makka, obwetaavu bw'okubasomesa bungi nnyo abakyala, seeka ki yali abatuddemu? Wabewo seeka gyagambe nti nno bannaaye gye baabasomesa batula mu bakazi, seeka ki yali abatuddemu? Nedda olimba sebo ne seeka gundi wanero sheikh gundi, awamu n'ekyo ng'obwetaavu bunene, kubanga bali abasajja bali ku ddiini. Ekiri sunna kyeki? Mukazi kusomesa bakazi banne, nti ati abakazi tebaliiwo, somesa mukazi wagenda abatulemu. Anti mukazi wange tabimanyi, weekubye. Kati mukazi utalina kyamanyi atolimba abalala, ojja kuleeta ebizibu, ojja kuleeta ebizibu. Kitegeeza bonna abatulamu bakazi bavuddemu. Olaba Nabi Sulayman alina ekigambo kyeyogera n'agamba iyakum wadukhula ala nisa, mwewala okuyingira mu bakazi. Eyo hadithi yali mutulaka, wadde mbasomesa asaluna wadde Qurani, kiri mutulaka mubeewale. Hadithi eri mu Bukhari ne Muslim, mwewale okuyingira mu bakazi. Sahabi nawanika omukono min al answari n'agamba afaraaitu lhamu, ya rasulullah tuganye ate mulamu wange, kubanga olaba mulamu, yani sister wa mukazi wali kumpi nnyo. Nabbi yayogera ekigambo n'agamba alhamu lmautu, atoyo lumbe
oyolumberwe nyini mwewale kitegeza bavuddemu omuntu ali omwenkanya yaliwa amazambi amanene tagakola beba Ibn Hajar Asqalani abali baja abali bakola jeruh ato obutono kubanga obutono tabulemerako obutono kubanga tabulemerako yayinza okutambula nga omutwe mukalu kati naye afulumi ekirala kyenjagadde ekyokubiri ayakuna lwari'a ateekeddwa okuba wari'u omuntu ali wari'u yoyo kinene ku zuhudi zuhudi kuno okubanga omuntu tali ku bya dduniya kati kino ate kinene nga ayina imaani y'amaanyi nnyo nga yeegendereza ng'atuuka ne ku extent nga waliwo ekintu ekiba halaali n'atakikola olw'okutya ebyo tanywa soda talyalya mu woteeri yeegendereza lwaki nga yamunauhu wara'u nga imaani eyo ebeera ng'emuziiza mina taasubi walhawa bw'anaaba ajaraha nga tagenda kuteekamu taasubi kusosola abantu b'omu kabinja ke bwe banaakola ensobi ajja bajaraha bwe kiri mu Uganda oba buli muntu ataasa babe walhawa kubanga bino ebya Uganda byafuuka bya bubinja ebya bubinja obubinja naye awamu n'ekyo bonna bonna ffenna abantu nga tuli basunni kubanga abantu abasoma amawuledi abantu abasoma buluda abasoma eddwa zinaku 48 zinaku 3 kansoke nyimiriraawo naffe abatabisoma ffenna tuli basiraamu teriyo ayinza kujja n'agamba nti okusoma eddwa zinaku 3 kijja omuntu mu busiraamu wallahi taliyo mubamanyi abakulembera kati enjawulo eriwa toyinza kutugamba tekiriiyo teri muntu mubi yenna omuntu wabaako n'akalungi omusajja waaba alina obukendevu bw'okusala ekirevu n'okweyesa engoye katugambe nga bw'aba ng'ali ku akida entuufu asobola okusomesa ekituufu era bw'aba ayogedde ekituufu tuteekeddwa kitwala ye manhaji salafu nesitugamba musajja asomeddwa tekisoboka fakadhalika n'omuntu ali ku sunna nga tava mu kanzu kirevu omuswaki engoye ziri waggulu tayina tivi takola ki naye asobola okusobya kisoboka okusobya lwaki kugambye bwe nti owekitiibwa nabbi Muhammadi sa sallama shaitaani yajja eri Abu Huraira omusajja yajja ajja nomukifana kya Ibirisi nga Abu Huraira takimanyi n'amugamba nga hadithi al-Kursi we mugimanyi bw'amala omugamba Abu Huraira n'agenda ewekitiibwa nabbi Muhammadi n'amugamba omusajja azze naŋŋamba bwati ne bwati omanyi nabbi kyeyagamba nabbi wulira adala ya nabbi Muhammadi sa sallama yagamba swadakaka Ibirisi ekugambye mazima wahuwa kadhubu wadde saba limba naye ago gayogedde maki nabbi yanywezaawo ekituufu kyeyogedde wazaaka shaitaan negwotu kubanga bwe tunaagira bwetyo kubanga kati abantu bafuuse bawagizi mu Uganda eddiini yafuuse yabawagizi olaba omukutu nga baseeka abawagira mawuledi abazisoma nedduwa senga kugwako ka vidiyo ka seeka atawagira mawuledi oyo yabula talina kyayoyinza kwogera kituufu kubanga si waabwe bw'ogwa ku mukutu ku WhatsApp group nga baseeka basunna ne baleetako ka vidiyo k'omuntu asoma mawuledi tekisoboka umma tekisobola gitambuza bwe tutyo wallahi tekisoboka ekyo kitya omuntu asobola okubanga ayina obukendevu ne waaba ayogedde amazima tuganyweza gwe wadde tomwagala allah jalla gyeyogera ekigambo n'agamba y'obubinjabinja kubanga ebimu ku bitwawula kwe kwetuuma amannya abantu okweyitayita amannya simanya kakati bano bamawuledi simanya kakati bano bazikiri kalenge simanya kakati ate bano bayiri kakati ate bano batabuliki bano basalafu ebyo mbijjawa kubanga millata abikum ibrahima huwa samakum muslimin diyatutuuma olaba ne firauna nga azikirira kyeyayogera wa ana mina almuslimin njagala kubeera mu basiraamu kakati ate amannya amalala gaawa kubanga tulina erinnya lyaffe tuli baki basiraamu lyerinnya kati ate amannya amalala gavaawa amannya amalala go gavaawa
ukwita kubanga obubinja binjobo chovola balla ya gamba na gamba inna hadhi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun fataqattu amrahum bainahum zuburan kullu hizbin bima ladayhim farihun buli muntu bugenda kerencha kasto binja bunayitirira ngako ola abantu ngabazeri kabinja tuvula bu group munji no uli abano waliwe yabadaga managamba ne Saudi ebibinja bya dawa binji kasafena tulikumana tosobola geraga ya Saudi na wano wano obubinja bubera ojukire ne sije tulimu darul kufuru omuyahudi agenda kutandika buko ze shokulwanyi sabalala atali muislamu lwachi temwegatta mubero fena tubero omuntu omu fena tubero omuntu kubanga buli omwana bwe bunakere ncha nagula wakabinja nakawandisa nagula wakabinja nakawandisa nagula wakabinja nakawandisa ekina dira ki golaba jetulagola bayo mwete mbimanyi buli omuna kuloka group nakawandisa niyo gendo twetolola fenanga tuli omuntu ogu lwacho guloka group nokawandisa kachi owandisa kachi ere bigendererwa byo chichi jango somesa abantu bas gwani ya gamba anti bova jo vudo tekedo guloka group kachi kale tuinzo okukiriza ne tugamba kati ebyanywera kubanga bote bachasigu okulukuka nero gendo okwetolola ere oloje basinkana kadugamenti no mtu watabera wa supreme council we chibuli abala abasigadde bonna batabuliki bonna simanya bano bazikiri basipidika bonna bayingira mu nakasero kubanga waliwo awate ebirala kuba ogenda okulaba kulokotawa waliwo kayanja kakabaka fenero ogenda okulaba nga ne bamugenda bamanyi bonna mwe muli be nakasero kale katukirize ebyo bibeerewo naye ogenda okulaba ne nakasero neera supreme fenna kati ate ebirala lala byaki bwe binayitirira buzibu omuyudaaya agenda kutulya lwaki okaggulawo nokawandisa lwaki ebyo bitwawula bitwawula kullu hizbin bima ladayhim farihun seka kimujjako ki okuva gyavudde n'asomesa abasiraamu mu durusu nadde uwe nga taguddewo kibinja yasomesa amazima kitegeeza oba n'amaalibu amalala oba n'ebintu ebirala somesa tubuulire ku mulembe gwa nabbi Muhammad abasajja baayawuka mubaswa ku mulembe gwa Hajjaji we wandibaddewo okuggulawo obubinja owandibaddewo okuvaawo obubinja lwandi busomyeko tetusobola kutambula ng'emitima myawuka mukyovola batahisabuhum jamia wa qulubuhum shatta mulabanga abantu abali awamu naye ng'emitima myawuka okuvuma ngana omusajja n'olabanga atadde amaanyi ku musajja asala ekirevu iri muneebeera ku ebyo atadde amaanyi ku muntu asomeddwa z'ennaku essatu ng'olabira ddala okulumagana oku kasita kususse abashiya baayingidde kubanga amaanyi tugamala mu kulumaŋŋana abasunni nga fenna enzikirizeemu zino furuati amaanyi mangi ge tweteekako n'olabanga omusajja w'amawuledi tayagala kuliza mutabuliiki tayagala nulabanga omusajja omutabuliki tayagala bobosoma mawuli tayagala newulite ekituufu tayagala naye nga fenna kaaba ekibula kyekimu Qur'ani fenna gye tukkiriza nabbi Muhammad y'omu buli kimu kyekimu kyovula bomushiya yayingidde era pulezidenti yakava wano owe Iran twawuliddeko mbuno yabadde ayina yunivasite gyazze okuggulawo ekyengera simanyi oba mugimanyi yunivasite yabadde azze eggigulawo ekyengera oba mwe mwategedde naye nga tulina enjawulo nene n'abashiya enjawulo nene bajjajjaffe nga bakyali omuntu omu abajungu temushiya nga tasobola kulinnya wano naye kati ina tyolaba kubanga buli muntu ali ku lulwe genda mu byalo olaba abantu okuloka kwe balokose abalokole bakola ddaawa kubanga okulumagana kususse ate nammwe ne mukumako mwe bamusitamiuna teri akyasinze kwawula mu umma nga mmwe okuwagira ne munakomawa
Setufunye obutakanya faruduhu ila Allahi wa Rasul. In kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir. Dhalika khairun wa ahsan ta'wira. Kankubuli lukuma nyomu untuta. Amiru umma ine chintu chako linnaku zino Sheikh Muhammad Yunus Kamoka. Chitufu era chirunji nzenchi wa gira. Ugendo kulaba wakolo lukungana darasa gagade. Bamulianya mangabajia. Era mulianya majia. Niba mwaka zino na yogera. Nafu netafali liateka unga kutena akaradi. Ni mulianya mabantu badua. Heyo gapo ya tuino jiziba. Banoe bajajako mubantu waba sunna amanya. Siku teka o gapo nene. Bantu kutulo oze santulicha. Tuliba anja uro. Nabatali basilamu nabatuko kuro oze antina batabuliki manja uro nabasilamu. Ugende yo jogenze ngobuzo muzikiti mchalo. Nobuzo msajyo mkatulicho muzikiti guliwa. Na kubuza o yagala guaba silamu waga batabuliki. Kujono yagala guliwa. Tewali chisesa. Wallahi tewali chisesa. Ume ya uka na bantu babatanga museka. Hawaluwe chisesa. Oyagala guaba silamu guaba tabuliki. Numugamba anja gala muziki. Nkubuza na gamba gwe. Musilamu ntegera. Wadeno musalaba. Nange chie nkubuza nchimanyi. Damu wabato damu gendo buzaba. Kale. Guaba silamu. Singe chua yogende. Kati omuzi guaba silamu. Tunula wano. Itawali katauni yako kalaba. Kudio. Totunula yogo omuzi guaba tabuliki. Ogoto gugenda ko. Kati weyongere masolo omuzi kichogulike somero. Ogwe guaba silamu. Nenga bonabali omontogu. Nebukere ncha nebakuwa tomu sajja wechirevu. Ngane mpale zili wa guru. Aba silamu aba sume duwane babalo wazesa. Nchia oba kuteba tabuliki. Abandiye kambi ene tuogera kwa mana abasajja batu kwata ruansongeji. Ila bajja nebakuwa tomu abebirevu. Nebamanya abasali birevu na aba sume duwate bajabba uleleza. Kubanga banja ule. Ila tebefira yu. Nekati mula angira ya chitandise. Bakuwa taseka ya Ramadhani mwanjina agabalu. Wachimu kwa taba silamu. E yali necha ati yali seka muzata. Yenga nebwe mamuvuma batia. Ogenda okulia wili ya mwewe bajituwala ateka ugula mbwe. Nga newe tumuvumati yaba fubuka. Neda aliedua. Yeka staa ulira chobu silamu. Ezo gapu zeta aga kubika. Kumanga ochimanyi tulibanaku. Echo ochimanyi mwono tulibanaku. Kono muyuganda ochimanyi tulibanaku. Tuli nkoko onjeru. Bakubanga weba agala. Teri ya uleleza. Supreme yene kuoleleza. Chitegezo obumu buno bwebugendo tuyamba. Ndi sengo musilamu bafeba kwatibwa. Abataina musange dobozi beri olaba Buganda ngata abana abachasinzo kuyimiriza Buganda nokuteka obulambwa ebe. Basilamu ne chintu ekikwata ku Buganda be mupibo nabavayo. Bonna Baganda ne bavayo echo ne bachita. Nifa basilamu ne bakwata basilamu bafe. Ngateri agira kubanga abantu baloza abo bakuteba tabuliki. Bakuteba salafu. Olabye. Basajja ne bavundira makomera. Ero musajja akubuza wa security na gama antino. Are you, you from Supreme Council or Nakasi? What's Ochibuli? What's the difference? No mugamba ya all Muslims. Nagama no. You Sheikh don't lie. You are not Muslims. You are not the same. Those people of Nakasero are different from Muslims of Supreme Council. You like you have a beard. You close these trousers up. You are different. You have nenga dala tulibanja ulo. Nebyo faba bileta. Amiru umma ine chigambo cheyogedde chikuru ku Haji Hussein Kyanjo. Ah. Che chimu kuchemba gamba. Haji Hussein Kyanjo nga amazo kufa. Amiru umma yogedde chigambo nenchi tene ngamba Okula ganti omuntu asobola kubanga asale ekirevunga ino bukendevu. Engoye zikweya. Nga line birungi. Omuntu asobola ebirungi tubyogera byagayogedde mazima. Oba seko bani. Yayogedde ekigambo bwe baba kwata Amiru Umma ne baba teekako omusango vabotelalism. Nze kyesitamanyi kye kitegeeza wadde oluzungu ndumanyi. Mundu za mujja tuyambako. Baddayo ne bajulira mu kkooti, kkooti ne gamba nti nenku nga bajulidde nga babasibya amayisa. Ne bagamba wabeewo abantu abajja babeeyimirira. Batu ukirira abasilamu abagundi ivunga mwalimu na batabuli omunga atia. Msajie baba utadogo wabutuju. Na yo muntue ya vayo yali Hussein Kyanjo. Na gama nzi enja kwe imira kamoga. Muburu watebwe. Etama akwatako wechibu nitegeza. Ne ya gamba nzi enja kwe imira kamoga.
Nenga buli muntu atya. Olabye. Nti omusajja asomeddwa asobola okubeera ku busiraamu okusinga ate gwe. Bameka betulinanga babirevu. Nenga ate mutubega bameka mumwe. Era muli wano okuntu ya muntu nulidde. Nenga omusajja alina bukendevu nenga imani oyo kyanjo. Era bagenda ne imamu kasoze emirundi etaano koti yaganda nenga bagamba wetuli. Okirabye? Tunulira Bilali. Bilali kakiri. Abaana abavudde ku Bilali Bilali eye ekoze omulimu. Nemani haji je basomesa mani haji ya Saudi. Tiba basomesa duwa tiba basomesa achi. Nenga abajukulira babuluda. Baba kubanga bali babi tebandi koze khiyana. Bali tiba somera bijamu. Neba somese zabana. Uwe umahu sanjawa maulidi na achi haji la dada umuvubuka. Temuina mpisa. Kati umma wali wolu gendo ulu nene. Ne abange teri kigenda kukolebwa la tayinza kusako nusratulla tayinza tutase kubange kisoka ne dua betuzisaba Allah tutase tazanukula kubanga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Bukhari na Muslim yagamba tuftahu abwabil janna yawmal ithnain wal khamis emiryango ja janna jigulwa ku mande no lwokuna ne bwe jigulwa fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a Allah nasonyo abuli muddu yenna atakola shiriki illa rajul okujja ko omuntu ogu Allah gwatasonyiwa nga kana tibainahu wa baina akhihi shahna wakati we ne muganda wo muslimu baina obutakanya fayuqalu Allah gamba malaika zile semirimu anziruha baina hatta yasaliha emirudi eji eminimu jabo sigenda jikiriza mujize mpaka ibana akotagana chovola bali dina mwatereza I ugenda okulira nti mafuya ze Duli muzata angachari muzata ze. Gendo kuli landira ngo ya ze. Mutambuli rao. Naboba jetu wa ulireko. Kubanga buwa anajja nala banga hawa fubu kabali wanobo nabire fungo yizi. Toroza mbu na agenda yeka. Toroza mbu na agenda yeka. Kasafu kanyama enzikiriza. Ya yuzo kwa gerawa bitari bironji. Kati gomu sajia. Najja na muziki to kufanda buweguti. Asobola kutandiko. Nabatu, asobola kutandiko kusumese duwa zenda kwa satu. Kati alina kuseka yo ilimu atega tatawhidi temusamira tashobola kuogera kubanga akimanya labe kifananye alabe kifananye naye ebimukubireso obuzibu abanga olulimi olulimi luse umma abanga ennimi aboluganda abakyale ennimi abasiraamu ennimi Allah yalabula kunnimi tosamwa samwa totabula ennimi Nabi sallallahu alayhi wasallam yogera kigamba nagamba innal abda omuddu omusilamu la yatakallam bi kalimatin osobola okogera kigamba eki wama yatabayyanu fiha nga tochifumitirizako yazillu biha ila nari jahannam abu adama baina al mashriq wal maghrib Allah nakaskam muliro nemirimu jojonna okusinga distance esinge mashariki ne magharibi kigambe echi abasiraamu bonna ne batabuka echi lulimi omuntu bwakola ensobi mutuukirire tomulaalasa mu bantu toyogera mazambi g'abantu mu bantu gavee kuleka abantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba maawiya agamba sami'tu yawulira rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngagamba innaka inittaba'ta awrati an-nas afsadtahum aw kitta an tufsidahum bwe munasala okulondola ensobi z'abantu nga muzogera mu bantu ne mwogera omugo bw'abantu gundi yakoze kino n'omwogera n'erinnya ekisooka ogenda kuleta fasadi mu bantu abantu bagenda kwongera okuba abononifu aw kitta an tufsid limadha lwaki kubanga omusajja akoze zambi nga abantu bononya lugamba haji gundi yakoze bwati abanafu bajja gambo laba haji gundia alina omukazi atali muislamu kakati atenze olabye ekirala bwono omukubira mbantu ngate yabadde yekwese bujja kerencha agambe kanyweredda omwenge kangunywere olaba ogenda kuna umma tetuogera nsobi z'abantu bwoba tosobodde kutuukirira muntu ng'oyina omanyi alina kyakola bwenzi mu kyama nga gwe kikakatako okumugamba woba tokisobola toyogera nsobi zo ogenda funa ettaabo
ebitiba by'abantu tolondola abantu waliwo abantu abaliawo ngawo balinga balinga zimalayika yanoonya nsobi naye nabbi abo yabayita abo baba nanfusi nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba ya ma'ashara man amana bilisani walam yadkhul al-iman qalbahu la taghtabu limuslimina abange temuge abasilamu mubareke wala tattabi'u awratihim temunojola nsobiza abwe tembanonya konsobi fa innahu man ittaba'a awratihim yattabi'u Allah awrata bosala okunojola nsobiza abantu Allah te yakuswaza waman yattabi'u Allah awrata ate Allah bosala okuswaza yafdahuhu fi baytihi ebili mu kisenge byajeyo nayo lesa nsobiza abantu zireke abantu balowaleza birungi Allah jalla joke nyini yatugana kubanga bono tandiko kufuna su'u dhanni tabu Allah yagamba ya ayyuhalladhina amanu abange mwabakiriza ijitanibu kathira minadhanni inna ba'dha dhanni ithmun abasilamu tembalo mulekerawo okulowoleriza abantu kubanga ebirowoozo bibi kubanga bw'olowoleza omuntu su'u dhanni ekiddako genda muketta omukazi buli wakulowoleza nti obayenda agenda kuyingira musimu yo kati bizibu Allah aganye kyovalaba ekiva mu kulowoleza wala tajassasu kiyaddako ekiva mu kujassasa ghiba kugeya wala yaghtab wala yaghtab ba'dukum ba'dha temugeyangana Allah yabuza ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullah ibn taymi yagamba okwogera ku muntu noyogera ku muntu wadde kyomwogera kachikola wadde kyomwogera kachikola no mugeya okulye emirambo egisukka 10 emivundu kitono nnyo okusinga kuchogendo funa ngo yogedde ku muntu mujama nyaga mukamaka mujama manyaga abantu oyine ebizibu byo nimubera ku bantu mu inboxi nimbera ku baseka baseka ne bagayangana ofuna ki kati bo mwogera ko ofuna ki ne nkula ila logenda musa sura tola bambu no muswazi ogenda musa basalafu swale ulire ntegera yabo kukugeya kukuloleza bulungi قال احد السلف امكم السلف يا غامبا لو رايت احد اخواني تقطر رحيته خمرا نزي بويندا بمكم باغاندا بانغي كيرفو كيجودو موينغي نغامبا ربما سكبت علي بابو مويريد اي كيرفو تشوفلا بو مسجد جرير بن مسعود معاون معبود مسنن ابي داوود غوندي مويري ومسجد جرير بن مسعود ناغامبا واي ومسجد جانيو موينغي بيبي كيرفو كي taqturu lihiyatahu khamru musajja tumukube emiggo ulira bimasali ya mugamba nuhina ya mugamba nuhina anitajassus nuhina anitajassus twazizi boketa fika tuchitwale enti no bagumu yiride era salafu ya gamba law raaitu ahadu ikhwani واقف على الجبل سينغالا بو مسجد nga imide kurusozi nga taqra'u nga gamba ana rabbukumul a'la agamba taqra'u la aya asoma aya wadda kitegeza nga gamba ana rabbukumul agamba musajja asoma aya qur'ani ulira balongofu asoma aya qur'ani te itakatonda ni omuntu naba okutabula bantu abage yabogera ku bantu ulira Allah kyabasubiza nabbi Muhammad sallama ya gamba nga yagamba Allah yasubiza abantu abageya abantu bwe yali mu miraji nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miraji bamulaga abantu bali mu jahannam nga mararutu biqaumin lahum adhifaru nga bayine njala minuhasin nga zabyuma nga beyagula maso ne mu bifuba ne nga bakaba bala jana nabbi abuza jibril man haula ya jibril bani abo jibril namugamba haula alladhina yaquluna luhuma nnas bebali nga kunsinga bage ya abantu bali kunsi
ngabali kubantu oyinzo kwebu zakriba checho kugeya chechi nabbi yachogera basaba bachi mubuza na gamba zikiruka akhaka bima yakrahu kwe kuogera ku muntu nga chomogedde ka kitamwa basaba babu za ya rasulullah fa inkana fi akhi ma aqulu bwenjogera ku mukazi nti ayenda achusa chusa abasajja nenjogera ku musajja nti ayino mukazi akali muislamu anyo mwengenga kitufu na gamba fa inkana fi akhi ma aqulu faqad ghatabta bwomogera ku chakola omugeyeza fa illam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu wana nabbi yakutega abantu mbalike nabbi muhammad chovola bayagamba min sharri nas kubango geya abantu kwe kuleta buli oyogera ku muntu emitima ejibadde wa munga jawukana ngom negundi olaba emitima jawukana olime lule sobuzi twa nabbi muhammad sallama yaga min sharri nas ebitonde bisingo bubi abantu abantu abasingo bubi dhul wajihain be bantu abaina saide biri aina mikwano je onamugamba birala bilali atene imamu amugambuke naberawo ngatabula abantu dhul alladhi yaati haula'i biwajhin chenyichi chakonona wa haula'i biwajhin abu jahannam e wala la nabbi yogira hadithe ndale vunayo na gamba man kana lahu wajihani fi dunya omuntu yenabera kusaidi biri ngayogere eno bilala nayogere eno bilala atabula abantu kana lahu yawma al-qiyama lisanani min narin Allah genda mutekake nimi biri za muliro mu jahannam kutabula chovola ba Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah tabi'i munene rawa anhu Bukhari yagamba yufsidu annamamu fi saa omuntu atabula abantu olugambo azunze ebigambo abijeno na abizeno nabijeno na abizeno ya amazambi gakola mukasera katono okono na kwa yononeri Allah mukasera katono omuntu we bigambo omulogo amalo omwaka nga tagononye awamu necho ngo omulogo mushiriko kubango omulogo limaza kubango omulogo eddogoli alogo omuntu omuno niyo omuntu we bigambo asobola kuba omuzikiti kuttaka abasemu na batadamu kuatagana kuttaka ne battingana ila qiyamis saa owe bigambo tubona bona wano mu Uganda lwa bigambo no gamba senga kala abantu bali mu office ba asirika uma ne batajiteka mbizi mu ne bigambo bigambo okwonona uma ne satulukuka ebibina bimeke byo bufuzi ebisatulukusirwa bigambo amakame kaga fudde lwa bigambo famire mekezi tingana lwa bigambo wero mu famire atambuze ebigambo famire ne batandika okubanga abali ebulaya tebachajja tebachala abasenga ababwe kubanga abantu bali mu lukiiko ne babaho senga kyayogera kyanenya ku mwana ono nabitwala nazunza omumwa nagamba temubaddewo ne senga wa mwagambye bwati famire ne wajjawo okutula oluganda katu irahimu kati atawo bizibu chovola ba Allah jalla jo yagamba yalangi na gamba tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasila naran dhata lahab gwenja gadde yono bwamalo okulangira kwa abu lahabi yatigatta ko mukazi na gamba wa muraatu hammalat al hatab ne muchala we umu jamil omweti siwenku nwacho manya muita omweti siwanku kubanga kana titamushi bin namima baina nnas luachi Allah yakosa balago yokweti kenku kubanga enkuzi no zikumisa muliro enkuba zikoyesa kufumba Allah chi yaliategeza akuma omuliro wakati waba tunolira balaka limu Qur'an kana titamushi bin namima baina nnas ne bantu bamekaba udda abantu ogenda bajjawa abandi basaza abantu mbalayira Allah wallahi buli muntu we mwogerako wallahi abasilamu be muswaza ne babanga si basilamu mugenda basa sura wallahi mujabasa sura mpozi ngobe tondede wano ku dunia kubanga bo swaza omuntu babo omugeya tauba kumweto ndira chovola amanyi bagamba tauba yo omuntu nga abadde akola shiriki na gamba kanene nyeri Allah nyangu kubanga shurutu zili satu ne yo omuntu ngo badoge ya abantu oswaza tauba nzibu kubanga koyongera kwa kuliza ko kuna oteke do kwetondera go baddo yogera ko oluna kuogeya bamekera wetondera bameka ogeya bameka wetondera bameka atechira labo baba waswaza nga waswaza wa muslimu tosonyibwa oteke do kudoje wa muogerera ko notandiko kutereza elinya lye
obita byangu ojja kubasi wallahi ebitiba yantu jabe nabbi muhammad okutuko gamba mu hadith endalere ntufu yagamba inna riba oba riba 73 baba ene miryango nsanvu mweji ne aisaruha omulyango gutandikirwa ko libo mutono mithiru ayanki horajulu ummahu ye musajjo okweba kakunyina ye riba tandikirwa ko mutono ne wa inna aruba riba riba wensanvu mesato musango gusiko edale dene ya riba istitwala afi iridhi almuslim ye muntu okuswaza muslimu ne kitegeezo okuswaza swaza omusilamu zambi dene okusinga okwebaka kunyoka emirundi sambu mweji tovola banabiyullahi yusuf bwe baali bamunona mukomera jukira bamutemako ekigambo buno yakwata omukazi naswala awo bingi sijja kugendayo olwobudde kati bwalotolera kabaka kubanga kabaka ayina ebintu bye yalota nakuŋŋanya bamisa nalose bwentu bamisa nabangambo badologootana kati omu kubavubuka balina yusufu nagamba kabaka waliwo omusajja mulongoofu kangende nkimugambe ayinza otuvunda era bwe yagenda yusufu navunula amaule kasagatu kakabaka baka yagamba kituufu ekyo omwana kyavunde nagamba ekisooka abadde agenda ku maiso bakalabba byonna mmusonyiye fayiro zonna zonna muziggale si ekyo kyokka mumuleete wano ate akole mu woofiisi agenda kuba adivayiza wange omuvubuka agenda mukomera agamba yusufu jangu ayita ku basirikale fayiro zonna zonna kabaka aziggadde bakujeke emisango jonna atogena kuba president advisor goba gotogena kuzidu shukuru ne Yusufu yagana nagamba ne yagamba nedda ebyokunta si ensonga yagamba irji ila rabbik dayeri mukamao kabaka fasaluhu ma balu niswati lati qatta'na aydiyahunna ekitiibwa kyange abakazi bali abesala engalo bantemerera tekigasa kuberanga ngenda kubera presidential advisor nenga abantu bagamba wa presidential advisor ne yakwata omukazi tekigasa sigenda kufuluma era omusajja yaddayo nagamba kabaka bwagamba kabaka omusajja bwe yaddayo bwagamba kabaka kiyakolo kimanyi kabaka naayita omukyala mukyala we ne bakunganya abakazi bonna bonna Zulaikha nayogera ekigambo nagamba ekitufu kiri nti Yusufu teyankwata natereze amanyi basitamba tone bagamba boswaza omuntu oyina kuddayo saballa jalla jatu kutegeera wallahi mujja kusasula wallahi ebintu bisatte babizanyirako kyovola bannabbi yabigatta ngaali mu khutuba ya Arafa eyamanyi yagamba inna dimaakum emisayi gy'abantu wa amwalakum nemmaali zaabwe notwale mali y'omuntu nga tasiimye emisayi gyabwe notta omuntu wa araadakum n'ebitiibwa byabwe haramun alaikum biri haram kahurumatin yaumikum haadha fi shaharikum haadha kyovala banabbi muhammad yawasafa in yabuuza atadiruna mali mufulisu mumanye omunaku lunkupe n'abagamba inna limufulisa min ummati man yaati yauma alqiyama bisala wazaka wasiyamu ويأتي قد شتم هذا وسفك دم هذا وأكل مال هذا وضرب هذا فيؤطى هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار أجيك سسلة هاجي تشانجو هاجي حسيني تشانجو bakomezao interviews umanyo omuntu bwafanga abadde mulunji ebintu bidda ne haji chanja ina statement gi yakola nze najitia nakati buli wenji ulira nesi wala omuchala alya interviewing haji chanjo na amugamba ani yakuwa obutwa umanyi yakuwa obutwa ulira bigao bya damu haji chanjo yagamba simumanyira sagala mumanya simumanyira sagala mumanya cho chimu aina be yongerako ne kandete bino zambali naye yali amu interviewinga hai chanjo namugamba nti no lumu yali ewuwe omu kubajasi aba investigating abanene najja namukyalira namugamba mukwano gwange chanjo nedda embeera gyoli mutesanyusa mbadde nkusaba nze ndi mukugumu ku investigating mbadde nsaba ompo olukusa nnonyereze tukwate omuntu yakole ekikolo ekyo hai chanjo yamugamba muleke setaga namugamba ekisooka ne bona omusonga kusobola kujjamuwako obujulizi nti yegundi hai chanjo nagamba n'omujasi namugamba nti nomuleke mbeere mu mbeera eno eyakola ekikolwa ekyo atebenkere
asanyuke nti omulimu gwatuukirira. Naye akaseera k'okumumanya gye kali nga tuli maaso ga Katonda ajja kunsasula. Statement eyo ntono. Ate wallahi nga bajja musasula wallahi. Yagamba mbonyebonye naye akaseera kajja kutuuka kambeere mu mbeera eno nze kangumiikirize. Naye nga tuli maaso ga Katonda nja kusasulwa. Olaba imani ate nga olaba bino ebyensi mubeera ku poliisi ng'olina gw'osowaganye nayo ne bagamba banne ensonga muzimali ku poliisi temwe kubanga buli gye nzeeyongera bizibu wallahi bizibu eofiisi wallahi kyanjozi ate kati yafudde teri wallahi atagenda kugonda bwe kibanga Firauna yagonda teri atagenda kugonda wallahi buli muntu ajja kugonda yagamba kangumiikirize saagala mumanya yantuusa ku kino kambonebone mbonyebonye abaana bange bagenda kusigala nga bamulekwa bakimanyi kitaffe agenda kufa naye ajja kunsasula wallahi bajja musasula wallahi olabye abantu balina obukkiriza yagamba nze ninze nga tuli maaso ga Katonda nga takyegaana anti agenda kuba kwegaana olidde Allah agenda kusiba emimwanga emikono gye gyogera nze nakola bwe nti nenkwata obutwa naŋŋamba bwe tulituuka mu maaso ga Katonda ŋŋenda kusasulwa wallahi ajja kusasulwa wallahi ajja kusasulwa ajja kusasulwa bwe kibanga mu nsi muno mulimu justice entonotono olaba omuzungu omupoliisi mu America yateeka ekigere ku musajja omuddugavu gwe mwalaba Floyd naamunyiga mpaka omuddugavu we yafa abantu beekalakaasa Joe Biden yajja maaso g'omwana omwana baamuleetwa abamu ku baana bekaalikaana kato Joe Biden president wa America n'afukamira bw'ati n'agamba tusonyiwe tetwagenderedde kutta kitaawo naye nga Joe Biden si yatuma omusirikale yalaba kubanga yalaba nga tekimala n'alaba oli omusirikale wadde bagenda muteeka kalaba yafukamira Joe Biden n'agamba tusonyiwe n'akwata akawumbi kamu akadola n'agamba mukakwati bwe kibanga mu nsi mulimu justice afaanana bw'ati kanyamunyu yakwata ekkubo n'agenda mbaaluwa n'afukamira n'agamba banneye mu nsonyiwe saagendera kkuba akena ssasi yasooka bawante kubanga botta omuntu emitendera giri egi ekisooka osasula ddiya abantu ba famire zeŋŋamiya 10 ze zitandikirwako buli ŋŋamiya yabukadde 8 ze biliyoni 8 abo we baggwa waliyo omuntu mwabavubuka mwebisabisa mubaddenga mubba n'ofumita omuntu akasona afa omuntu agenda kujja kubuuzi lwaki wanzita ate bw'ovako oyo Allah agenda kubuuza otandika otya okutta abantu b'otatonda kanyamunyu yafukamira n'agamba ne mu nsonyi gwali mwe ng'ate yali mutuufu gwali mwe olaba nti omuntu yali tagenderedde ne haji kyanje yayogedde ekigambo n'agamba ninze era yatandise safaali olunaku lujja ani agenda okubeera ku nsi kuno paka kubanga abantu batta abantu lwabyanfuna lwabitiibwa ani agenda okubeerako paka nga ne kwini ali akhira omusajja n'oyingira mu nyumba y'omuntu mu maka abaana ababbi n'osanga owa booda ali n'omujjako pikipiki ate n'omukuba akatayimba n'omutta mulowooza temusasule n'omugambo wa booda ntwalaako okukola ekiro banoonya amata g'abaana babonaabonera baana ate ne mumutwala ne mumuyingiza mu kagundi aye ne mumutuga ne pikipiki ate ne mugitwala mutwale pikipiki mulekere obulamu negoloza bigenda kugwa bwe bityo tebisobola Allahi kugwa bwe bityo bameka abafudde mu ngeri ezifaanana bwe zityo gw'otudde wano naye omanyi abantu emisaayi tulaba kalina n'amategula naye Allah alaba musaayi ku mategula go sente otudde ku za musaayi wallahi ojja kubasasula bonna ojja kubasasula akaseera kajja aqulu qawli hadha anastaghfirullah li walakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barru rahim
الحمد لله الذي خلق كل شيء بإرادته فقدره تقديره سيسوبلا بغامانتي نمسيبيري لا باسيبي تسبل الله كيريزي دونا كورو كورو تجيامبيا dere ya sibi ebyono ono bya mwaka Allah kusonyiye ashura duno olunaku olwe kumi eyali kijambia wenseno Firawu nalla ya munyika kijambia yakole fujjo lyonna nga teri agenda dikola munsi muno wallahi yakole fujjo lyonna ya munyika lunaku luno dwa kumi yakole fujo Allah na mtumira baba kanagana na mugamba yekome konagana ne bwala bangazikira Firauna kubanga yogere kigambe kinene ana rabbukumul aala Allah gamba fa akhadahu Allah naqala alakhirati wal ula twakwata Firauna twakwata Farao yalajana amantu أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل الآن وقد عصيت قبل إساوين وكيرزا الله كاتي يموني كاليرو إلا ليرو مسابين يدوا بليومو لنو ملابيو أسري كبانك دوا روكتانو زانو كورانيو أتت دوا كواشورا زانو كورانيو كاتي أكسيرا وكاتي وأسري نمغاربي ngoina barabe saba zanukulwa Firauna lero we yamunyika namuteka onga kijukizo yatta babanu Isiraeli ona kulumu ba minister be ba mugamba kubanga Musa we yadu sabani Isiraeli yawera yajja ya majego nanga Musa abatoleseza jukira badaba fudde baddu bwa batolosa Musa najja ya majego na nene yetabamu ne yagenda wera nagamba la uqatti'anna aidiyakum wa arujulakum min khilafin buli gwenkwata ngenda mutemako omuguru no omukono opposite gwente madio omuguru omukono temakono okumanya Firauna yali mubi nagamba summa usallibannakum ajma atebo namba bambi neno wansi ba minisa ba Firauna ba mugamba waqala almala'u min qawmi Firaun bagamba Firauna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardh olese Musa nabavubuka batoba banise bonone Musi wayadharaka wa alihatak tebagenda kudamu kukiririzamu ne bakatondabo yagamba Firauna sanuqattiru abnaahum ngenda kutabatabani babwe wanastahi nisaahum ndekeo bakazi bokka wa inna fawqahum qahirun Musa wafuna gamodi nti Firauna agenda kubatta yabatuza bani Israili wa qala Musa alqaumi yabagamba ista'inu billah mugumikirize nange mbagamba mugumikirize buligo bali azamanya ngo ine yakuri azamanya gumikirize gumikiriza akasira kajja استعينوا بالله واصبروا عليه استعينوا بالله مسغاميري الله غوينه يكولي ازامانيا وسغاميري الله وسغاميري الله واصبروا مغومينكريزه ان العرض لله انسانو يا الله يورثها من يشاء من عباده اجسكي زبابا يا قد مبدوبي اتي ولا عاقبه للمتقين ايه ولا عاقبة للمتقين ومسجع نابيرانغا اوكوغيرا اغيرا بوكيزاكي ومسجع اليوم لامو بامو بوزو مزمبراج ناقامي مياكا كومي ناندي بوينتي اتي باتري بوكواكو جينتا ديوانو نانتان دي كوكوبو جيريرا نابيرانغا بيغامبا سكابيسكي مياكا كومي نابيرانغا بريكسارة تفامو دواليو askabiske ne wala aqibatu lil muttaqin fatuina akhira ejana ajja Musa sura Allah kwenza kuba ne kigezo kya kyanjo nota samira ne yanyela na gama mumbere eno wala aqibatu lil muttaqin
akhira feje tutunudde wala aqibatu lilmuttaqin ne ba muddamu ne ba mugamba ekigamu ne ba mugamba wa qalu udhina min qabl an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana twana kuwazibwanga tonnajja noruva nyumango zetu bonabona ne yabagamba ekigamu nabagamba asa rabbukum ayyuhlika aduwakum wa yastakhrifakum fil ard fayanzura kayfa ta'malun ولقد اخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون نمو ابالي نمبيري زتالينو نجي ملونغوس نو ولدان تنو اموتو يويو چزا بموزيبه ويو تاسا سولي ندى نموه ودكالي چينزو كبا چينالا ابانا بموزيبه بسوما ولدان جنابوچا تاسا سولي Oloza bigenda kugwa bwebityo. Oloza ebintu bisobola kugwa bwebityo wallahi qiyama ebi ebintu byemula ba Muse ba muzibe ne bafa. Basoma orende ba muzibe. Nena abocha oloza binzo kugwa bwebityo. No ulira fe wali wafeka wempe ku kibedi. Bayo kya abana ba primary. Ne bafa abana anga 10. Ni obwana obumu bwafa. Akamu wali wake basanga mugundi omwaka guno bagubadde gwa katanika guliyo wali wake basanga bwe kati kubanga omukka bwe gwakwata buno obukulukuru bwa P7 bo bwafuluma ne buno bwa P2 P1 wali wake basanga kati munsonda nga kafudde kiziro wali wakala kagwa nga tekashobola kudduka ne muloze yabocha tasasule ajja kusasula kiyama jeri Shabala jala jalalu wataso kuhiti ya kemisai jabantu. Bobo inabe wako sabe wali azama nye wallahi banonyo basasule. Obulambu no butono. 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 Obulambu no butono. Obulambu butono. Bachitamwe balibu eru butono. Banyafe balibu eru butono. Butono. Abantu bala ajani na kutakali ya seka muzata. Echijia bachitwala abana ba family simanya bana be mikwanu nenge takali baliko eyali gula aliyao awulira abalaba nitasobola kuogera system ya kabuli tekutisa tasobola gama anti banaye mwemuli basobya asiris family mekanga abantu bawukana nga kitamu aliyao kubijanga mwako ndemu family Nenga muzeya abiraba yandize na atagula family nenga tusubula system ogenda mbula mbula la chanjo yavudde mawanga yavudde munyonyo ntuma tuli abana ba BMK nkowe avunda ogenda kuvunda imamu Ismakala Mpenga avunda mawaza avunda Sekabu Kalim Senta mwavunda Ojja kuvunda njja kuvunda ojja kuvunda Mama wajja wadu yagenda bameka mukiseka bemubanga de nabonga bali akhera bameka nga bali akhera obulamba pamba munyindo mudiro lyo nga basibye wesuka katen bakutade kumufaliso entebe zifulumye obulamu obulowoza ko bali mugafula bujja bugwa bugwi Pamba munyindo bibega bega ofuluma yawa ilata aina tadhahabuna biha Abulambu akadongo kalaba baumuza jenezo limunda bakusika mujeneza bakuteke kubega bakuteke kubisambi ngabali mukabuli kulubirizi rumu ne wal aqibatu lilmuttaqin Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima الله أكبر الله